Kali, bana Uganda muri mutya, mwebale nyo okubanga mutugoberera. Amanya gange nze waso Emmanuel, nsubira muri bulungi, nete muri bulungi. Ngebulo naku lumuloka okutuka kumazukira ga Yesu Kristo. Ngalunako lwenja. Obukatuliki bukeredde mukuyongobera okwekika ekya waggulu ennyo. Oluvannyuma lw'okureceivinga amawulire g'abadde akulembera obukatuliki mu ssaza ly'e Kampala omukulu Archbishop Spren Zito Luwanga. Omukulu ono kumawulire ge tufunye okuva wali e Rubaga batugambye nti onakulwaddeyo ku makya bwagenze okukya ku makya bamusanze mu buliri ng'afudde. Okusinziira ku ripoti zenfunye nti omuyambi bwe yagenze okulaba essaawa ssaabasumba zalina okuzuukukirako eza bulijjo kwazuukukira nga ziyiseemu kwe kusalawo agendeko mu kisenge kye alabe embeera ssaabasumba gy'alimu n'agenda n'amukonkona bwamukonkonye nga taggulawo okugenda okuyingira mu kisenge asanze ssaabasumba yamaze dda okuba ng'afa kibi nnyo nga wonna amawulire gaayo pendinga olwaleero ngona ku mwema bega akulira abasiraamu ku kiwayi ky'ekibuli Sheikh Ndirangwa arizayininga oba ayabulira obusiraamu okulabika nti okulemeza buvaako ate obukatuliki ne bukeera olunaku lwaleero ng'omukulu akulembera obukatuliki mu ggwanga ssaabasumba Spren Zito Luwanga ku makyafudde. Ono yalabiddwa ku lunaku lw'eggulo ng'akulembeddemu okutambuza ekkubo ly'omusalaba. Jjukira kwali okutambuza ekkubo ly'omusalaba mu Uganda yonna era nga ssaabasumba yakwetabyemu ng'era alabika talina buzibu bwonna omukolo ogwo n'akukola gwonna n'agugusa wabula kibuuseeko abakatuliki ne bannayuganda bonna okukeera ku makya olunaku lwaleero nga ssaabasumba mufu era ng'afidde mu buliri mu maka ge. Twogera ku musajja eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 19 January 1953 era nga yazaalibwa wali mu kitundu ekimanyikiddwa nga Kyabakadde, Kyabakadde Village ekyali ekisangibwa wali e Naggalama Parish ennaku zino gye muyita Mukono District mu Buganda Region. Era nga ekitundu ekyo kati mu byokikatuliki kiba kitwalibwa Lugazi Diocese bwe gutebe guli. Omukulu ono bw'azaalibwa ng'omwana yenna atandika okukula yalina okusoma era ng'essomero lya Kyabakadde Primary School gye yatandikira okusoma era gye yamalira. Bw'ava ku primary school Kyabakadde yagenda e Nyenga Seminary mu 1964 n'asoma mpaka 1972 oluvannyuma ne yegatta ate Katigondo National Major Seminary ennaku zino gye mmanyi Kalungu District e Katigondo eyo. Bw'avaawo yalina okwongera okugenda maaso n'okusoma n'asoma essomo lya theology. Essomo lya theology ly'essomo lya ddiini okwongera ku ddiini nayongera okulisoma era agenda okumaliza ng'alisomedde ku Gaba National Seminary mu Kampala 1979. Ekyavaamu oluvannyuma yeeyongera okusoma n'agenda eddala wala ne yeeyunga ku University of Clermont Ferrand mu ggwanga eri Bufalansa. Eyo gye yeeyongera okugenda maaso n'okusoma ensonga za administration n'ennimi. Kati olwavaawo n'amaliriza n'agenda ne yeegatta ku Pontific University of Holy Cross mu kibuga Rome eyo mu 1994 gye yava ng'afuuse kanoni abasajja okumanya basoma. Bw'obalabalamu okusoma kwe yatandika okusoma long time ago yatandika ddala wala nnyo ng'omwana omuto teebereza ali ng'okusoma nga mu 1964 kati bali ng'okusoma 1964 okutuuka mu 1994 awona ng'omuntu akyasoma asoma ddiini gye emyaka bwe gigata emyaka nga 30 ng'asoma busomi gye yamaliza mu ggwanga asomedde Uganda n'agende Kalungu n'ave Kalungu n'akkirira n'agende Gaba n'ave Gaba n'agende Bufalansa okusoma awo n'ayongera kukambya ddiini n'amalira Italy ate bw'osomera Italy eddiini gye yetandikira nammwe mukimanyi bulungi nnyo. Bw'amalirizaawo agenda okubisoma bino bimala tekitegeeza nti yali tali mu buweereza. Mu 1908 April 1978 Rubaga Cathedral Emmanuel Kiwanuka Cardinal Subuga Emmanuel Kiwanuka yasobola okubanga amussaako omukono okusobola okubanga bamutikkira okutandika okuwegenda mu buweereza era bw'atyo yali priest oba father ku mutenda gusookerwako ndaba ng'ensonga zikwasaganya. Olwavaawo
yarondebwa ngina kuzomeza 3 November 1996 nabiranga e bishop wa diocese ya Kasana Luwero omukulu ono eranga bwatu 1997 nabanga agatawo nayongera kubanga asoma nafuko wa mali mudango oluvanyuma yatandika ya kuyambagananga ne eyali kardinali Emmanuel Wamala nga mukwasaganyizaako emirimu bwe twavaawo mu 2006 yarondebwa okubeera third archbishop owa Kampala okubeera archbishop owokusatu era bwatu yaddira mu bigere by'omukulu Emmanuel Wamala eyali awumudde ng'akuliridde emyaka archbishop naba ng'ekintu akikwata mu 2006 n'asobola okubanga ensonga aziddukanya ye mukulu oyo abaddengawo waali nga teyeetiririra alijjukirwa nnyo bigambo bye ebikaawo byabadde nga ajja n'aweereza nsinga beeralo kitagenda bulungi mu ggwanga omukulu ono kalino omukulu ono archbishop Spren Kitolwanga abadde nga avaayo n'ayimirirawo n'asobola okubanga ensonga azikwasaganya era ebyo biganye n'asobola okubanga abyogerako nga munadiini bwe twogera bino bannaffe ababali mu baklaje beera bannaddiini kiga mu kya Lungereza eddiini ekubiddwamu nnyo efunye enkyukwe ey'amaanyi bannaddiini ebenjawulo bafudde okuva ku Dr. Anas Kaliisa yafa mwaka guwedde ku luuyi olwo lw'obusiraamu ne bajja eddiini eyongera okufiirwa Sheikh Nuhumuza Tabate era ku luuyi olw'obusiraamu waliwo Bishop Kaggwa ku sayidi ly'e Masaka ku luuyi olw'obukatoliki n'afa atona ku bbiri ezisera mega Nirangwa ku luuyi olw'obusiraamu Mufti naye n'awummula n'abizayininga olwaleero bugenzi okucanga tebana yadde okuyita olunaku ng'ate obukatoliki n'obulangirira okufa kw'abadde abukulembera mu ggwanga Uganda kitegeeza nti ebintu simanyi naye twongere okubanga tweyisabira n'okubanga tusabire eggwanga tujja kunga tulinde enteekateeka z'okuziika n'enkungubaga bw'eneebeera era nga twogerera abantu batandisa okubanga beekulumulula okugenda wali ku kitebe erubaga church wali ku kathedro basobole okubanga beetegereza embeera egenda okubanga ebeerawo kale no bwegutebeguli aganga nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera ensonga zeezo kitalo nnyo eri famire ya archbishop Spren Kitolwanga saako ne bannayuganda bonna n'obukatoliki mu Uganda ne mu nsi yonna okubanga firiddwako omuntu abadde ow'amaanyi mu kikulu ekyo nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.